Tekinyitiza. Ntakera waka. Ki. Kati yo tukoi ndagara mtwara abiro okinina. Okinina gwe musiru gwe. Okole nsirika. Kati gwe bwe abanye motoka na kikola milioni 5. Wala befana. Wala byankole kanira. Okoze nsobi. Omusajja akubye taata ng'embwa y'okuttale akutta omuggo n'atandika okubeera ng'amukuba ng'anaakuba ente z'otwala okubeera ng'olunda. Okusinziira katambi kaneno kirabika nti omusajja ono wa boda ayinza okubeera nga akoze ensobi n'atomera omugagga ono ng'ali mu mmotoka ye. Ndowooza ne wabeerawo ku kano waayo osanga gwagezebwa ati nange mbadde mpita eno ati gwankoonye. Omugagga zibuuseeko, omugagga alangidde omusajja paati wamukubidde omuggo yonjijjeemu kubanga eswaza g'amazima ga Katonda. Paati eyo yonjijjeemu olw'okuswala. Naye musajja wattu bamukubye ayimiridde wali eri talina kyayogera, kitegedde yakoze ensobi. Omugagga n'asooka alangira munne, n'asooka alangira. Just imagine ng'oyo taatawo, mugandawo, kojjaawo oba ankowo, kyonna kye kiri. Mazima ga Katonda kinyuma nnyo ne twewa respect naddala mu bantu, naddala mu public. Naye omugagga akatambi kankakuteereko n'ebigambo omugagga byafubutuse osobole okubeera ng'obyerabira kuba nange mukole ssente mweyagale. Mukole ssente mweyagale, naye ate temweyagala nnyo tuuka ku eno extent ey'okulangira abatalina bakubeera. Ate ng'era agisebugwawo avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku. Gwe wenna ayita mu kusomozebwa okw'enjawulo ng'akulombera edduwa, olina bizibu bya business, onoonya mulimu, visa, relationship, ebizibu byonna eby'enjawulo ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombera edduwa ng'omukubirako ku nnamba ye ey'essimu mukwatagane. Motoka yangu liko pichi atomete munne yani. Nze nawe ni atomete munne. Kata mfuma. Sasa ni twaro kumogende. Anto gambye oluwakabi. Atika omanyi mu abanyaganda muri bannaku nete sasura 10 hiyo. Nayo kere ndandi kutabya sibu lyo mu. Nabo gwakabiwo. Teriwo. Nawo kendo service kusuburi. Oli mukunonya kikumi katala batufanya gano. Era wakusatona bawenyamba lyoga bakora. Mubuzi zechi aroza ndokora wama. Aroza ndokora ngandi bwe. Sija kumusoni wangu. Yaza mbola yake nazoya. Ekasoka ngende kusarama. Nekushinakishikambula wose. Akola gama atu wangambye ndifara. Ogambye ndifara. Leka tulagari shapu. Obadde omuweereza nawe n'amanyalo mavundu. Olaba kange gwe namwegala gakora bote. Kala bote. Oli omuko. Omukaka mugensinga. Ono mwana singa talina kyangano. Akakatona badenda. Mbale sibana mwana.